everyone, and welcome to my channel of Learn English and Luganda with Kamlegea Ben. If you're looking forward to learning Luganda and English, I got you covered. So what are you waiting for? Click the notification icon so that you don't miss out any of my videos. That is, subscribe, like, share. Meet up. Used, nakozesa. Used, nakozesa. Hello everyone and welcome. Today we are going to look at used. Nakozesa. Used is the past tense for use. Used is the past tense for used. Nakozesa y'engeri y'okwogeramu kozesa mu budde obwayita. Nakozesa y'engeri y'okwogeramu kozesa mu budde obwayita. For I/nze, in past tense for use, we use nakozesa. nze, nakozesa. We/fe, used is twakozesa. Twakozesa. For they/bo, used is bakozesa. Bakozesa. They/bo, used is bakozesa. Bakozesa. For he/she/ye, used is yakozesa. Yakozesa. He/she or ye in Luganda, used is yakozesa. Please note, at times used can also be used to mean something that often happens. At times, used can also be used to mean something that often happens. Nakozesa olumu kitera okutegeeza ekintu ekitera okubeerawo. Olumu kitera okutegeeza ekintu ekitera okubeerawo. For example, I used to play tennis. I used to play tennis. Nze natera okuzanya tennis. Nze natera okuzanya tennis. We used to eat pizza. We used to eat pizza. Ffe twatera okulya pizza. Ffe twatera okulya pizza. Okay, let's go into used examples. Nakozesa. Number 1. I used that book yesterday. I used that book yesterday. Nze nakozesa ekitabo ekyo ejjo. Nze nakozesa ekitabo ekyo ejjo. Or at times nakozesa can change to nakozesezza. So nze nakozesezza ekitabo ekyo ejjo. We used a compass to draw circles. We used a compass to draw circles. Ffe twakozesa compass okukuba circle. Ffe twakozesa compass okukuba circle. Or at times they say ffe twakozesezza compass okukuba circle.
They used knives to cut the leaves. They used knives to cut the leaves. Bo baakozesa obwambe okusala ebikoola. Bo baakozesa obwambe okusala ebikoola. Or at times they say bo baakozesezza obwambe okusala ebikoola. Bo baakozesezza obwambe okusala ebikoola. So leaves are ebikoola. Bo baakozesezza obwambe okusala ebikoola. She used that padlock. She used that padlock. Ye yakozesa eyo kufulu. Ye yakozesa eyo kufulu. Ye yakozesa eyo kufulu. Or at times they say ye yakozesezza eyo kufulu. Ye yakozesezza eyo kufulu. Ye yakozesezza eyo kufulu. Okay, hope you've learned something. Bye bye. Let's meet up in the next video. Weraba.